ebize bibaawo mu ggwanga Uganda bikwataganira ddala n'ebiriwo olunaku olwaleero. Abantu bangi abattiddwa mu ggwanga Uganda naye ng'ekyewuunyisa bamaze kubeera nga balaga nti bali ku sayidi emu ne President Kyagulanyi Ssentamu. Kaakati nno Mathias Mpuuga atuyana zikala. Jero Muhoozi ono agobeddwa. Ebigambo bye bino kansoka nkuzeyo katono nnyo ebimu ku bigambo ebyasembayo ng'omusajja Brigadier General Kasirye Gwanga tannafa yali amaze okusala eddiiro n'okukakasa nti ono agenda kwagira Bobi Wine 2026. Kyali kisobola okubeera nga kimulekesa abeerewo oba yali alina okubeera ng'afa. Ye abaffe bwe yafa ki ekyamutta n'okutuusa kati? Ampuliriza nze AK Master Mayoga wa Muzindaalo kansoke nkuzeyo katono nnyo okimanye nti ebigambo we biri essaawa zino byajja bigereke. Wabula ono wadde yali yannyuka amagye yagaana okuyingira mu kibiina kya NRM. Era saagala na kaadi yayo. Never. Yellow nze nayambalanga gundi zange zino polo gundi ezo t-shirts. I like yellow. Nika saba ajambala nembusuula. Sibwambalayo. Kubanga kugenda nolaba oli ayambadde yero ina agenda atumbita nobuuza kati sente wazijjewo ezaguze yogenda otumbita ne yero gibuli Jeno Bobi Wine omwamagezi ki 2016 yabajja awayingira ate temwina mujja muyita tegwayita ka 2016 2016 yesimba okuba president. Aha. Nekati. Kamala. Ona mwagiranga yesimbiyo. Oh yeah. The world will be changed by then. You wait, you see. I know. 2016 ne Bobi Wine. Kakati nno nga sinnakutola butereevu ku kigudde ku General Muhoozi kossa omusajja Mayiddwanga Mpuuga Mathias ono yamaze dda okubeera nga yagobeddwa dda mawanga ga Bulaaya kossa eggwanga erya America. Njagala nnyo tujjukire mukwano gwange ebigambo bino. Omusajja oyo yayogera General Kasirye Gwanga naga nti 2026 oli ne Bobi Wine ate temwinawo mugenda muyita nze nteekwa okumwegattako. Omusajja teyatuusa 2026. Tujjukira abasajja Bashenu Muzaata ono yavaayo ku mukolo ogumu n'awa ekiragiro nti Bobi Wine alina okwogera. Lwaki mumulemesa okwogera? Era akaseera wayitambawo kaaga omusajja ono naye yafa. Mujjukira abasajja ba Cyprian Kizito Lwanga bonna baafa bafudde mu ngeri ey'enjawulo naye ng'ekyebuuzibwa abasajja bano bafa batya? Kiki ekibatta mu mbeera eno? Bannayuganda nga bakyagenda mu maaso n'okubeera nga banyigirizibwa n'okubeera nga bakaaba. Waliwo omuvubuka omuto myaka nga 17 ono avuddeyo nga tasiba zikweya n'alumba General Museveni direct maaso ku maaso n'amugamba ebigambo by'ogenda okulaba essaawa zino zennyini mu katambi kafike ngenda okuzzaako. Kaakati abantu okubanyigiriza okubafuga obubi okubatwalako ebyabwe kibaviiriddeko okubeera nga beekyawa n'okubeera nga bano bagamba tebakyayagala kumanya oba bafa bafe, kubanga omuntu okujjako ebyo byonna bibadde okoleredde ebbanga n'osigala mu bbanga at least afudde asinga. Kakati nno ntambula na mulongo waswa mu Luutansozi nagamba onakumira kyoto era akuwa ekyogo naddala ab'e Bulaaya ennamba eyo gye mulaba 910 y'ey'omusajja omulongo waswa kafulu mu mbeera eganye. Kakati no sijja kubeera nga nkulisa mukwano gwange ampuliriza mu ggwanga eri America eggwanga erya Bungereza n'amawanga amalala aga European Union ogenda kulya ebigambo gwe bino mukwano gwange ebitasaaga ebitasesa tebiwomya nakabulu yadde n'akamu. Abasajja bano batuwola ensimbi naye ensimbi ze batuwola abasajja bazirondoola. Kakati Mpuuga ye yakiguddemu ne banne. Kansoka nkujjeewo omuvubuka omuto gwe nkugamba eyeekyaye n'avaayo mu bigambo bye wadde bangi bakwatibwa ne basibwa abalala ne babuzibwawo. Ono agambye ekijja kijje kanjogere waakiri bananzita njogedde biibino ate tweyongereyo. Bwaliwo sikumanyi nga pulezidenti wange nkumanyi nga muyeekera gwanga Uganda ate okyatuyeekera naye ng'otuyekera mu mpola ng'obba byaffe ng'obyeddiza nga bidda mikono gyo otufuga bumbula tuleme okubeera ne ssente mu ngalo buli kimu kifuuse kikyo otuwendulira abasajja bo bye watendeka ne batunona misana na kiro mu zidroni okututulugunya otutundulamu njala obamanyi byokola obimanyi weekube mutima otunulire ekyokola okola kituufu oba kikyamu. Bwe baali bakulayiza ne Bible mu ngalo naye eyo Bible gibukula n'ogisoma n'otegeera ekituufu ky'olina okola. Oli wano oyogera nti gwe budde bw'obutuusi ogenda kufa
fa bagendo obona oyagadde tulekere bibibyo bitubonye bukakafu tubuyina bubuno obulaba bubuno kyemwabba bachemani yateekako omukono nga wandika kino kiwandiiko n'abajulizi bwe bali baabano bibino otujja otumazeeyo ntambudde buli wamu kweno nsonga nemedwa n'okunyamba mwena mujjudde omululu mwagala nsimbi. Kakati nno bulowulira ebigambo ng'ebyo abantu nga bavuddeyo mu kamera ewatali kwekweka omanya nti obulumi bususse era abazanyira mu nsimbi ey'omuwoomusolo kyamukisa mulungi nnyo nti amawanga ga Bulaaya President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo amaze okugenda nga bano bonna abakunamya gye buvuddeko mwalabye Mathias Mpuuga ono yakubiddwako dda ekibaati jjukira nagambye abadde ateekateeka genda mu ggwanga lya Amerika n'eggwanga erya Canada okuteekayo convention oba omusomo atandika okubeera nga alimbalimba bannayuganda abawagira enkyukakyuka abaze ku sayidi ye. Njagala okimanyi nti omusajja ono essaawa yonna yandivayo n'ekibiina ekipya oba n'alangirira nti yeegasse ku Piero Yu. Kaakati gano gakyali mu nkubo gakyatankanibwa wabula mu mbeera eno ono ayagala agende n'omudidi gw'abantu oba ayagala afune at least ogutundutundu gw'abantu waakirya gwa wagule ku President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo kubanga bakimanyi nti mu Buganda Mwami Kyagulanyi ayina amasannyalaze mangi. Busoga Mwami Kyagulanyi ayina amasannyalaze mangi. Embalala Mwami Kyagulanyi ayina amasannyalaze mangi. Okwetolola Uganda yonna buli walaga ono yafuuka amasannyalaze wonna buli walaga. Kaakati bano kwe kuteekawo strategy zino okubeera nga bafuna omuntu gwe babadde bajjanga baguluminga bo ate ave mu ffe bennyininyini atandika okwogera ebigambo ebikikinike nga byogera ku President kubanga abantu bajja kulowooza nti ono engeri gy'abadde abeera naye ebbanga lyonna byayogera bituufu wabula bannayuganda byonna baabibuuka. Kati njagala okimanyi nti amawanga ga Bulaaya gawola Uganda ssente zaago empitirivu era ssente zino abasajja bano bazirondoola bwe muzikozesa obubi mwaka mwe kaba kaweddemu. Kyova olaba nti Mpuuga yakubiddwako natti nga baakamala okubeera nga bakozesa ekkooti ne beewaabira emisango mbu tebabba ne beewozesa kakati ate n'emisango ne bagyesalira era n'omulamuzi nnyini yasaze omusango guno yamaze dde okubwako ekijji oba giyite natti eggwanga eri Amerika naye y'omu kuba kakati abakonkomalidde ono n'amawanga ago aga Bulaaya agali mu EU. Kakati embeera eno mukwano gwange mpuliriza bw'obeera ogiwulira nga tomanyi nti mu Uganda okukolera Mwami Museveni gwafuuka musango era ebiseera ebisinga bw'okolera Mwami Museveni ofundikira okifuuye mu ng'ombe. Kansoke nkuzzeko ku basajja bano abatatya abavuddeyo direct ne bagaa nti General Muhoozi oyo si munnayuganda oyo mugwira oyo musajja si munnayuganda oyo mugwira tasaana nakubeera President wa ggwanga Uganda. Bino byonna byavaayo n'atwepimamu mbwayagala kwesimbawo simanya yagala biki tetusaana nakumala budde bwaffe nga tumudisikasingako kubanga oyo mugwira mu nsi yaffe oyo si munnayuganda yadde n'akamu n'akatono oyo omusajja mmomboze bajja buzzi. Kaakati nno olw'okubanga Mwami Museveni yamuzaala bamutukakaatekako naye ekyo kimenya mateeka oyo omusajja talina kwesimbawo yadde n'akamu kubanga si munnayuganda. Mujjukira akatambi Obote ke yakola nagaa nti Museveni is not a Ugandan si munnayuganda. Obote yayogera akatambi ako yakakola nagaa nti Mwami Museveni si munnayuganda. Kakati essaawa zino nabano bavuddeyo ne bagaa nti General Muhoozi Kainerugaba si munnayuganda ono munnansi wa ggwanga lya Tanzania. Bibino sooka obiwulire ate nkwongereyo. Naye kino kantu kugambe General Muhoozi tali ku mutendera gwe tulina kukubaganyako biwoozo wano ku kubeera ku President w'eggwanga lyaffe Uganda. General Muhoozi si munnansi. Ssemateeka wa Uganda takkiriza atali munnansi kubeera President wa Uganda. Kati General Muhoozi bwe tumuleeta wano mu kukubaganya ebirowoozo tukosanga abantu bannansi ba Uganda. General Muhoozi munnansi wa Tanzania. Munnansi wa Tanzania kuwajja yazaalibwa era buli kimu ekiki kiri mu Tanzania. Yaba kuzaide Tanzania. Bojeno mu Uganda safuna yotuzi. Sebo kampo information. Okay, kanje fune kansoke fune information ya boy. Otunula constitution ya Uganda tunafuna kitwandise dual citizenship. Mucho kiba kiteze tutunulya obuzaalibwa bwa MK mwana nzalo ya TZ ya Tanzania olwasemateeka waffe naye senga abadde alina mukali tusobola okubeera ne passport kangeze ya TZ ne Uganda kyandibadde kitegeeke naye tulina dual citizenship. Yeno Muhoozi ayina endangamuntu yaffe yawano ayina ozi kankweka clarity nze kisinga okunyumira ku programu wano Muhoozi Kainerugaba mutabani wa General Museveni era mutabani wa General Sali talina capacity talina busobozi bumukkiriza kubeera President wa Uganda kuba si munnansi wa Uganda.
omusajja biliyoniya Robert Kyagulanyi Ssentamu atali muzanguzi. Tewali munnayuganda mulabe wa Mpuuga, wabula Mpuuga ye mulabe wa Mpuuga. Mpuuga okuva lwe yategereka nti yalya ensimbi ezitali mu mateeka, buli kyabadde ajja ayongerako kibadde kyongera okutukakasa nti kye bamwogerako kituufu. Najja n'afuna omukisa, Parliament n'egamba nti keteekeyo motion nayo yeekiriyalinge ekifaananyi kino ekitereeze mu publiki ng'ebintu bisuse. Awo Bampuuga bali badde bagambira baasi katukwate bali abatali bayivu bano abawansi balemeddwa tutegeera kati katudde ku bano abayivu abali mu Parliament tutuule omwombogo omwendo omutono gw'ababaka 5 nabo bennyini baalina okugenda ne basayininga nga bawagira motion eyeereetebwe basobole okujja beeyozeeko ebiboogerwako ebikyamu. Ne mu Amerika bamuganye yes byebyo singa yatuula nakkiriza mu mutima gwe nga bw'akimanyi ekyokukola yali badde ekiddako akirina akimanyi naye ke yayagala okuwakana olw'ekiruyi ekyo kye balina ekitaliiko nsibuko kiri ekyokulowooza nti ffe tuliwo tewalina kubeerawo omulala kyekyokka ekisinza okubakozesa ensobi ate tebannaba. Mpuuga amawulire gamukubye ng'ekyamazima yafuna ssente mu butali butuufu eziri irigo. Bwe tuva awo najja ne tunoonya ani yamuwaabira mu kkooti kuba tetuguulyako omusango. Bwe babadde bagamba nti awangudde yakomyewo n'akugamba n'alaba amawulire n'agamba munneetondere. Bwe baali bamuwaabidde n'abaawaaba tetwabalabako mu kamera nga bagamba tuwaabidde ki Mpuuga. Tetwawulirako kkooti n'olunaku n'olumu lweteekayo kuwozesa oba okuwuliriza oba ne bali bataddeyo defensi yaabwe tetwakiwulirako. Ebintu byonna bitambulira mawulire naye amawulire tegakuba ebyo. Twageza okulaba nga gakuba ekintu kimu nti omusango bagogobye ani yamuwaabira. Nga bwe tugenda ne tujjayo ensimbi zaabwe ne twewola ne tufunayo obuyambi tulowooze n'okuba nti bye tukola byonna ebitutambulirako babigoberera. Kati gojja kulowooza nti ogenda kujja wano bakugobe odduke Emmengo ogende ovuluge abantu, bakugobe ogende e Masaka wekalakaase, bakugambeko ensonga ogende mu Parliament wekweke mu mugongo gwa speaker, bakugobe gwolabira ddala ogende bwe bakugambako odduke ogende mu kkooti mukole emivuyo gyammwe osuubire nti era ogenda kukwata ekkubo gw'omuntu omu ogende mu mawanga g'ebweru. Kaakati nno bino byonna ng'omaze okubeera nga obiwulira nakwegayiridde dda nti vidiyo sooka ogimpere ekigalo omukwano gwange ampuliriza, wabula njagala okimanye tutambula mpolampola olunaku olwaliro kubanga nyinamu kiyegu era ndowooza eddoboozi oliwulira sirira eryaffe erya bulijjo, eddoboozi yaffe ekkangufu. Kaakati nno ng'omaze okubeera nga omanya nti ebyampuuga si birungi ate nga si ye yekka ne Dr. Hildaman Mazongoto ono tuzze tumulabula enfunda mpitirivu nti lekerawo okwekulubeesa n'omubbi, lekerawo okwekulubeesa n'ekkondo, lekerawo okwekulubeesa n'obuli w'enguzi. Omusajja yagaana n'atuuka n'okubeera ng'ono asooka okugaana okusayiringa ku lupapula olw'okugyamu abantu bano obwesige. Jjukira nti olunaku olwaleero emikono gyawera era bano petition ne bakiwalayo mu Parliament, wabula kya nnaku nnyo nti olunaku olw'eggulo sipiika yavuddeyo n'agamba nti bano ekireeso kyabwe tagenda kukyanja ku fulo ya Parliament, tebagenda kubeera mbu bano nga babawozesa mbu oluvannyuma lw'okubeera nga kkooti ate gye beewaabiramu mbu yasaze omusango mbu ssente baazifuna mu butuufu. Kaakati Anita Amongo agamba nti nno bano tebagenda kumala budde ku nsonga eno nga kkooti yagiyisizaawo, wabula kino yagenza okubeera ng'akyogera ng'abasajja bakyeruppe baamaze dde okubeera nga bakuba envumbo ku musajja ono amanyiddwa nga Mathias Mpuuga kw'ossa n'akakundi kaabwe akalala konna bano ba Veronica Nannyondo. Jjukira omukyalo Veronica Nannyondo ow'ebukomansimbi abadde alina omwagalwa we mu ggwanga ery'Amerika era ng'ateekateeka genda mu ggwanga ly'Amerika kukola mbaga bufumbo butukuvu. Kaakati bino byonna Maneya ne Emmye ne bwe banaakolera obufumbo mu Uganda ono takyaddamu genda mu Amerika, tagenda Canada. Kaakati nno kitegeeza nti obufumbo bwabwe bwakubeera Uganda ng'omusajja bw'agenda mu Amerika bw'akomawo Uganda bw'akabalako naye okkabalira mu Amerika ekyo kikafuuwe. Kaakati nno embeera eno mukwano gwange ampuliriza eviiriddeko ababaka bangi okubeera nga basattira. Jjukira nakugambye nti bano bokka gwe bootegeddeko naye abasoba mu 300
bonna bagenda kubaningibwa ogenda mu ggwanga eri Amerika. Kyokka nga ate kino kyava mabega tekitandise kati babadde bajja balondoola abantu bano entambula zaabwe enfuna yaabwe bye balina kaakati nno ogenda kakana nga basoba 300 bano bonna essaawa zino obagamba nti genda mu Amerika obatume Kenya ku bigere kubanga visa mane yane emye. Kati mu mbeera eno omusajja Mathias Mpuuga aweereddwa amagezi amalala era nga ono kigambibwa bw'aba tasobola kubeera nga akola omulimu omulala gwonna kubanga erinnya lye mu politics lyafadda olwamala okufa ne liziikibwa ne limala okuziikibwa ne livunda n'okuvunda takyali muntu. Tetwagala mumalirako nnyo budde wadde nga ate amawulire tulina okubeera nga tugabawa nti omusajja baamugobye mu mawanga gano tabalimbalimba mbu nja kutwala mu Amerika nja kutwala e Canada. Kaakati oyo y'omu ku bantu abatakyasobola yadde okutwalayo enkoko mu ggwanga eri Amerika. Wabula amagezi ge bamuwadde gabadde ga bwerere era gabadde ga buwa. Sooka ogawulireko ate nkwongereyo. Mpuuga bw'oba tolina mulimu mulala gw'osobola kukola mu nsi nga si kuba munnabyabufuzi kankuwa amagezi ga bwerere. Genda okole plastic surgery okyuse face yo na identity ogikyuse okyuse amanya oddemu weerange bupya odde nga siggwe Mpuuga osobola okusigalamu ekyoyagala okusigalamu n'okwesiba ku bantu nga bayagala obeesibako n'erinnya lyo Mpuuga lyofu lyafa n'okuzika kwaggwa era erinnya Mpuuga lyesonyire ddala bw'obeera kusiga mu politics kwa Uganda nga olemeddeko tolina mulimu mulala gw'osobola kukola gukagwa omanyi gw'okuba politician amagezi genkwadde ga bwereere. Erinnya Mpuuga lyejjeeko kola plastic surgery okyuse face yo odde ng'oli mulala osigalemu ekyokola ki kyagala okusigalamu. Sandyagadde nnyo okukuwa budde bungi kuba by'otuusizzaako bimala naye ate tulina okujja mu ddiiro omanye wooli. Olunaku lw'onookoma okwepima ku Kyagulanyi oba ku Bobi Wine lwe lunaku lw'ojja okufuna emirembe. Bino mbikubuuliranga muganda munno era nga kuwagaliza. Olunaku lw'olirekeraawo okwepima ku Kyagulanyi n'okulowooza nti oli sayizi ye olunaku lw'ojja okufuna emirembe. Wagenda okulowooza nti omusinga. Wagambye nti gwe wali ewa Ssaabasajja Kabaka ng'oweereza mukuwaayo kwonna nga ffe tuli mu bivvulu nange newantwaliddemu twali mu bivvulu kituufu. Gwe ng'oweereza muyiwa kyapa mu ngalo okubba abantu. Kakati nno gakuweebwa munno ate ku bwerere. Mu mbeera y'emu mukwano gwange mpuliriza olunaku olwaleero omusajja Mayiddwa nga Yozefu Tamale Mirundi Senior agenda kubeera nga agalamizibwa ku bijja by'abajjajjaabe wali era akaayi Kalagala. Bano babadde bakumuziika nga ayimiridde wabula bino tebisobose kubeera nga bituukirira nga bwe yalaama kubanga ekijja kye bagenda okumuziikako si kikye ky'abakadde be ate omwana teyeesimba ku bakadde be. Kaakati nno basazeewo kumwebasa kumuganzika ku bijja by'abajjajjaawe lunaku lwaleero Kalagala Masaka asobola okugendera akaayi ng'ogenda oziika. Wabula sijja kubeera nga mmaliriza akatambi k'olunaku olwaleero nga simaze kubeera at least nga nsiibula omusajja ono ne kakiripu kamu kokka era njagala okalabeko kubanga ono nkugambe nti yali comedian awedde emirimu wadde nga abeera mu politics naye politics we oli yali waba comedian era nga atabula politics n'obeera ng'owulira ng'ayogera n'onyumirwa ate nkya n'onyiiga kwegamba omuntu ono abadde controversial nnyo ge mazima ekigambo kye nnyinza okubeera nga nkozesa mu lulimi olufuutifuuti nti abadde controversial nga byayogera abantu baddawo ne babidibetingako abamu nga bagamba bituufu abalala bagamba si bituufu olw'okuba engeri gy'abadde abipackaginga oba gye yeepackaginga n'abireetamu ye yamuleetera okubeera ng'akola erinnya okutuuka wano. Kansoke nkuwa kakiripu kano katono nnyo omuwulireko olunaku olwaleero musajja wattu bamusiibula agenda kubeera nga aggwerayo. Jjajja ng'omukazi azaala kitange eddogoti baamuyitanga Nnyera Muliro. Jjajja teyapamako mu ttooyi yayina omuyembe ogwo omunene ewaka. Jjajja bwe yabanga agenda okupama nga baleeta entobo y'ensuwa entamu eŋŋanda eneyedde n'ateekako enfuufu n'efumuuka
Jajja teyapamako muto. Sikiinaako obujulize. Nkubuulidde jajja namwandu Lukowe Lukowe olwa Kalaama teyapamako muto era yali tagiina. Baleetanga manda n'aganiyako nga bamuyita Niera Muliro. Naye nga mukwata ababbi era mukulu wange oyo Sali yali amuwerekedde n'alaba enswera ze je yayina enswera ezi which I have cobras yayina seminti wenga mukadde nnyo yeegulira emitayimbwa ne seminti lwe bali muziika naye nga seminti yakaddiwa dda ng'akyasobola okuziika naye nga mukwate koolabe ekyokubiri jjajja yayina kaseegu ye lubaala awemula ng'ono waalwasa akwata nnyo abakazi ate awemula nnyo bw'akwata ku mukazi awemula jjajja yali talina kintu waka nti eno binika eno ki byonna nga yabituuma amannya g'obuwemu kati nze nayagalanga nnyo okgendayo nga batugaana maama atugaana okgendayo kuba jjajja akola ki awemula era ate nga jjajja yayagala nnyo maama ng'amwagala nnyo muka mirundi yayiga okulima muka kigundu yayiga obunafu ng'abavuma nga maama amwagala nnyo ow'ebyerima nga mwagala nnyo jjajja yali yagala nnyo. Kakati bino byonna nga bigenda maaso ebya jjajja Muniera Manda, Muniera Muliro, simanyi Muniera Nsuwa, ng'omaze okubeera ng'obitegeera omusajja olunaku olwaleero lwakomekkereza mukwano gwange okubeera kuno ku nsi agenda kubeera ng'aziikibwa. Kakati nno mu mbeera y'emu ebyo nga bikyagenda maaso mu ggwanga Uganda ekiri mu Amerika kifumba mutuku. Njagala ojjukire nti President Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ono yayolekera n'ababaka abasoba mu 15 oba oliawo abantu abalala ttiimu abasoba mu 15 abaamuwerekera mu convention ebadde mu Chicago mu ggwanga eri Amerika. Wabula abantu tebakomyawo bakulembeddwa omusajja mayendo nga waayiswa mu fumbiro kakati essaawa zino bali ku street bademonstratinga oba beekalakaasa nga balaga obutali bumativu obwa gavumenti y'eggwanga Uganda n'engeri gyekuttemu ensonga ez'Abannayuganda okubeera nga eddembe ly'obuntu Uganda yagufuula muze erinyiriranga bweyagala nerekako naawo netwalako n'abalala ne batwala. Kati mu mbeera eno omusajja waayiswa mu fumbiro yavudde n'akwata omuzindalo n'akulembera Bannayuganda abasangibwa mu bitundu ebyo ebya Chicago n'ebitundu ebiriranyeewo. Era essaawa zino njagala mbakwe katono nnyo olabe ekiri mu Amerika oba ekyabaddeyo eggulo. Abasajja bano baalaze obutali bumativu mu ddembe era bino bye bimu ku bivaamu okulaba nga abasajja bateekerwako nnatti enkya n'eggulu naddala abo ababonyaabonya abatulugunya eddembe lya Munnayuganda okutwaliza wamu. Yes, it is very important that we do not wait for that day. Yes, blood will be flowing and you will be giving reasons for appeasement of the dictatorship. Yes, it is the U.S. appeasement of the dictatorship that led to the outbreak of the First, Second World War. Yes, and it is still that appeasement up to today. Yes, after 50 down years the road with the rule of law. Yes, the U.S. is still continuing to macerate impunity in Uganda. Yes, we are asking the U.S. to stop macerating impunity in Uganda. Yes, we are asking you to stop funding the dictatorship in Uganda. Yes, and then the Ugandans will rise, and when they rise, I can assure the nation and the world that the dictatorship will be no more. Yes, let us rise together and fight the dictator. Yes, rise together and fight the dictator. Yes, America, stop funding the dictator. Yes, America, stop funding our death. Yes, America, stop funding the bloodshed in Uganda. Yes, America, stop funding the dehumanization in Uganda. Yes, viva Uganda, viva! Viva! Viva Uganda, viva! Viva! Viva America, viva! Viva! Viva NUP, viva! Viva! Viva Kyagulanyi Ssentamu, viva! Viva! The Uganda, oye! Oye! Uganda, oye! Oye! Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga mu Luutanso z'akusabye okkalire kubanga Zebbulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye. Omulongo wa
Waswa ye mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo Mbebutoola n'omuluuta Nsozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankoto. Kaakati nno omulongo Waswa ampuliriza oyo ye kafulu mu kumalawo embeera yonna ekaluubiridde. Oyagala mpapula, oyagala visa, oyagala kukyusa kufuna promotion ku mulimu, amaka gayuuga, omusajja omulongo Waswa mu nkola ey'ekinnansi ng'akuwa bikoola n'obinaaba n'akunyokeza ebikuta by'emiti byayasizza wali ng'olaba. Kaakati embeera nebeera nga ekutererera. Kati munnange gwe ampuliriza mu mbeera y'emu video gimpere ekigalo omanye nti oli AKTV Media Uganda mukutu gwa muntu wa wansi, mukutu gwa nkyukakyuka, wadde nga tuli bakosefu naye twagweyama tulina okubeera nga bannayuganda tubatuusaako ebyo eba bifudde mu nsi yaffe obeere nga obitegeera. Kakati n'ebyo nange obitadde ku mabbali mukwano gwange gwe ampuliriza. Waliwo amawulire agamaze okubeera nga gafuluma gano nga galaga nti waliwo abafaatha, wuliriza, waliwo abafaatha babiri abaatuukiridde empuuga ne bamusanga ng'akaaba. Waliwo abafaatha babiri abaatuukiridde empuuga ne bamusanga ng'akaaba ng'atudde wansi musajja wattu ng'asiita n'okusiita ng'avaamu n'eminyira. Ebigambo bino ampuliriza njagala nkuteremu akatambi kano era okalabe nti omusajja mpuuga abantu tubalaba mu kkubo naye ebigambo ebiri mu mayumba gaabwe ampuliriza bano bibasuza batunula era kibuyagalwa litikula ennyumba lwe mulimanya ebifa mu mayumba g'abantu. Omusajja mpuuga atula bufoofofo kaakati atuyana zikala kubanga ono mu bantu abalina ebisiraani tabangawo. Omulundi gwasoose okulya omunene kaakati ono yategerebwa ensi yonna era ono n'ategeka n'omukolo abantu ne baguzira. Kaakati bwe yavudde awo ne yeewabira mu kkooti. Olwamaze okwewabira mu kkooti nga yakavayo ng'awoza mbwe kkooti nsinze kaakati tamala emirundi laba bwafa n'abikka amawulire g'omusajja ono era abantu batono nnyo abategedde ku nsonga eno nti omusajja yeewabidde mu kkooti ne yeewozesa ate n'awangula n'omusango. Kati ebinanga bikyali awo ng'akyasala entotto laba bamukubako ekibaati oba bbaani ne bamugamba nti mu ggwanga eri Amerika mu bantu betwagala gwe toliimu yadde okuddamu okutuuka obutuusi ku embasi yaffe wano yadde okujja obuzzi ku booda ya Amerika ojja kufuna amasasi ga bwerere. Kakati nno njagala nkutereye akatambi k'abafaatha bano abaasazeewo ne babinnyika mu nsuwa ne booleka ewa Mathias Mpuuga ku ofiisi ng'omusajja agudde muli takyayina kiddako ne batandika okumuwa emmisa eri enkambwe. Kakati nno ono kwe kudda engulu naye nga mukwano gwange ebigambo birungi si birungi ewa Mpuuga atuyana zikala kubanga buli kyabala olumala okukyoza bw'ati atayanika mu ttaka. Mpuuga aliyeya bagenda mutyako eccupa bw'atabula n'omutima gusobola okwabika olw'ensonga ya visa. Kati olwaleero ayise bafaaza babiri mu ofiisi ye ku palamenti naye andawe yagiye yayambadde eyo kasaba ng'ayambadde bw'atyo aba tasobola kundeka mba nnyina omufuna munnange ng'ayita bafaaza bajje bamusabire ng'awulira omutima gumwabika. Bino bye mbagamba bya lwaleero ng'ayita bafaaza. Kati bafaaza baayise faaza ate amaze kunkubira simu n'angamba Mpuuga ankubidde ne mugamba genda kubaze nange empulidde ng'ankubira munaye nga faaza agendayo nyumba ya sitaani ekuto. Kati munaye nga bagenda nga Mpuuga bagamba bannange enfa nga basabira Mpuuga nga basaba simanye ekitiibwa kya sapule yonna bagisabye bagimazeeyo ne bamusabira ne bamusembeza n'omusembeza ne bamuwa Holy Communion ng'awulira omutima gumwabika naye abagambye bw'ati kubanga faaza gundi faaza mu kugenda yaŋŋambye kati ne mu kuvaayo era mbadde mulaba kuba mbaddewo kuba faaza essimu ye ebaddeko throughout nga mpulira bulungi nnyo byonna bye boogera wali kubanga andawe yebadde ebikwata wulira. Mpuuga agambye Kyagulanyi alowooza Kyagulanyi sigenda muleka alowooza mbunno nze ndi wa kusa tajja kumala kutta political career yange agende nakyo ngenda faafagana naye. Faaza n'amugamba kati naawe woolaga ndaba ofuuse mirundi ojjukira nga mirundi baabadde yeewerera bonna abaleseewo bwemba ebigambo ebyo byenjogedde nga Mpuuga tabimanyi mukubira essimu bw'agamba nti nnimba oŋŋambe sidda ku social media
kakati nno omusajja ono ng'ayongera ogenda mu maaso n'okufeesinga challenges oba n'okufeesinga ebizibu ye kennyininyini bye yeereetera ng'ategeera bulungi nnyo nga talina muntu n'omu gw'ayinza kwekwasa. Kati mu mbeera eno mwenna mujjukira najja mbakolera akatambi ngambagamba mu vidiyo zaffe ez'enjawulo nti abasajja baagala kukyusa kintu era kyova olaba nti ababaka bangi ababa mu Western region bali mu bikube 209 okudda waggulu abo 209 bwe batyawo obungi bwe baliko abava mu Western side zeyo mu Maserengeta n'obukiikaddyo bw'oti bukiikakkono. Kaakati abantu bano ababaka bangi nnyo okusinga ababaka abalala abava mu region endala yonna ng'ekigendero ky'okubeera nga ababaka bano babafuula nga bangi nnyo n'okubeera nga constituency basalanga nnyingi nnyo bitundu by'eyembalala ne Mwankole kitegeeza nti bano abasajja kye baagala okuleetanga ababaka ba MP be balonda pulezidenti. Kakati mu mbeera eno ababaka baabwe bwe babanga bangi nnyo mu parliament kitegeeza nti okulonda bwe kunaatuuka bo bennyini mu ab'omu Buganda ab'omu Mambuka n'ab'omu Busoga bwe munaaba muganya okubalonda bo bennyini bajja kweronda bokka era ennamba yaabwe esigale nga nnene ng'eri waggulu. Kati kyova olaba nga abasajja batandise dde okubeera nga batembeeta ekintu nti nno baagala omukulembeze alondebwe ba MP naye nga oba otunudde buli region esingamu okuba mba MP abangi beba abaveeyo nga kino kitegeeza kikolebwa kagenderere okubeera nga abantu bano bagenda bayita mu parliament basobole okubeera nga era beerondamu era omuntu anaabakulembera nga weeri nga kino kitegeeza nti gwali mu Buganda gwali mu Eastern region gwali mu Mambuka bino oba tobirabanga yadde okubitegeera embwa yameketa dda emwanyi. Kakati Honorable Joel Ssenyonyi njagala mukwongere mu bigambo bino ng'abyongera birumiriza n'agamba nti yafunye amawulire ge nnyini ng'ekintu kyenzize njogera ku EKTV eky'abasajja bano okukwata obuyinza bw'abantu abadde berondera pulezidenti babubajjeko babuwe ba MPs nga balonda pulezidenti kyannaku nnyo. Wabula mujjukire nabagamba nti bwe twagala okumalawo embeera eno yonna tutunulire ba MPs be tulonda tulonde ba MPs abo abatukkiririzaamu era abakkiriza mu nkyukakyuka era abaffe abatali ku sayidi ziri ez'abali. Wabula gye tunaakoma okulonda ba MPs abasajja abatena kye bagenda twongerako tukyeyongera okubeera nga tweziika. Kankuwa akatambi kano ne bwino osooka oli ebigambo biibino. Olunaku lwajjo nakoze vidiyo ne nkugamba mpe ennaku 5 bwe zinaggwerako ojja kutegeera ani mutuufu mu nsonga zino naani mukyamu. Ngenza okulaba lwajjo lwe nakyogedde olunaku lwa leero omukulu Joel Ssenyonyi atwitinze n'agamba nti baagala palamenti yebeeronda pulezidenti. Kati gwe omuntu eyali agamba tetudda mu kalulu kitegeeza bino biba tebikukwatako tukireke kibeere. Njagala omuntu ogu ayimirira agambe nti tubireke bibeere bwe bityo kubanga olwedda akalulu tetugenda kaddamu. Bino ebintu bya bwongo nnyo kulowooza nnyo kubanga gwe abadde agamba sidda mu kalulu kati biba tebikwatako olwedde togenda keetabamu. Kati oba palamenti yeeronze oba baani abalonze gwe wagambye tokaddamu kitegeeza oba tokayanirawo wano. Kyekyo kye bagamba tosobola kugamba banzibye nga tobadde teweetabyemu. Buli lunaku tubagamba mukozesa mitwe mwe temutumenya nnyate nabagamba tugoberera mukulembeze waffe. Kati sawa zino ogenda yimirira otya gwe abadde agamba tetudda mu kalulu ate okaayane nti ati palamenti temutuleetera palamenti kutulondera olwedde ogambye tobiddamu biba bikwatirako. Olabye akakodyo ke baba batutega kati onookayanirawa olwedde ogambye empaka tojja zeetabamu. Kati bali ne bakyusa empaka zaabwe zoganye okwetabamu ne bagamba affe katuzizanye bwe tuti kati owamattuka otya eri n'ojja ogambe nti kati ate temuzannya bwe muti ng'olwedde ogambye toziriimu. Leka nkubuulire bino ebintu tukozesa bwongo newankubadde mutunyiiza nnyo bantu mmwe onyiiga n'owulira obusungu n'ogalengera bino ebidongo. Kati mugenda kwogera ki? Kati mugenda kutandika kuwakana nti banaye tetwagala palamenti yebe tulondera pulezidenti ng'ate already wagamba tojja byetabamu. Abagezi nze njogerako n'abagezi bokka empuuta zisigale nga mpuuta temutubuulira.
temutubuulire empuuta zammwe zisigale nga mpuuta. Nze njogera n'abategeera bokka. Ne biddeyo ne byasaamirira gwe kiseka. Museveni nga tonnayiga bw'alwana weesonyiwa okumulwanyisa kuba tomumanyi. Ffe omusajja twasooka yiga ngeri gy'alwanamu. Ffe tumanyi. Laba nno bano. Ne mutandika propaganda ogenda obuulira Mboya Kiseka bamuwa miliyoni 5 akube gundi akube ne gundi n'ogalengera zino embuzi. Kati mugenda sinziira bw'ate okutandika okulwanya parliament ereme. Kakati nno ebigambo maze okubeera nga obitegeera kwesiba 2 oba kwesiba 3 naye wano we twolekedde twandibanga twolekedde akaseera akakazigizigi era akaseera akazibu ddala kubanga obuyinza bwaffe eddembe lyaffe lyamala dde okubeera nga litugibwako mu nkukutu kyokka nga ekisinga okubeera nga kikwasa ennaku ekiteeso kino kigenda kwanjulwa mubaka ng'ali ku ludda luvuganya gavumenti. Njagala ojjukire nti okujjawo ebisanja kyaleetebwa wa NRM, okujjawo ekkomo ku myaka kyaleetebwa wa NRM. Kaakati bano abasajja bagenda kufunayo omuntu omu ku boludda abavuganya era ng'ono abadde munene nnyo wadde ng'ebitiibwa bingi byagenda bimugibwako ku ludda oluvuganya gavumenti. So bwe njogera bwe ntyo omuntu oyo osobola okubeera nga omutegeera era omuntu oyo andibanga wa bisiraani. Kaakati nno yayagala okulembera ekintu kino akitembeete kyokka nga mu ggwanga erya Canada pulezidenti akyaliyo okubeera ng'ayogerako ne bannayuganda n'okusala entotto Uganda ekyusa etya. Njagala nsooke mukulekeremu wano ampuliriza tusobole okubeera nga ebigambo bino tubiteeka mu bwongo bwaffe kubanga omusajja ono buli kyayogera ebiseera ebisinga kituukirira. Kakati nno kamukulekeremu Ssaabasajja Kabaka awangaale alamule Buganda. Bye bye. Naye maama zikiriza ne bino byogere bwoli wano omupaka w'abeene nti bano abantu babifubye nnyo bafune nnyo okwawula abantu b'abeene naye tekijja kusoboka kuba si gwe kusoose. Beeswere Mulongo yagezaako n'alemererwa, Nsibirwa yagezaako n'alemererwa, Michael Kintu yagezaako n'alemererwa, ate omwana asomesa n'asanga ayita n'esipikiti z'abaindiginasi nze ndi mwana w'abaindiginasi ate yenze mitendo. Beene yatulabula dda era ebigambo tubitwala si nsobi kino sitwake kulemerwa abavubuka kubanga yakaminya kuna mulimu yagamba kuno mulimu kukwasisa baki kati abazeeyi baki batulumya omutwe abaffe bino tebyali bigambo byange byali bigambo bya Beene yagamba temukola ki temubongoota so tutugenda kubongoota namwe abali mu diaspora temubongoota. Byali bigambo bya Beene yagamba timwegendereze nnyo abantu abalina kugamba nti yategeera ensonga za Buganda 5 gendegabalala tebabitegeera oyo muntu abeera mutume naye teyatubulya ani aba mutumye naye mumanya abantu mumanyi ekisengayo Beene tumanyi nti tasosola mu bantu era omuntu yenayinajja n'agamba nti obubaka bwaleese okusosola bwa Beene aba alimba kuba yatugamba okwogera okusembayo yatugamba taba na maki taba na masige te lwaki ensonga eyo zirikomi